mukama waffe yeebazibwe, halleluya. Omusumba omulungi yeebazibwe. Ntuusa okulamusa kwange eri mwenna abampuliriza nammwe abagenda kuwuliriza nga tuvudde ku layini. Mwasibye mutya? Bwawongedde butya? Kumwe abalina obwongedde oredi. Katonda abakuumye atya n'abantu bammwe n'ebyammwe? Bw'oba okyawulira eddoboozi lino, tutendereza Mukama nti akuumye bulungi. Halleluya. Nesiimye okuba nga ŋŋenda kuweereza olunaku lwaleero. Nesiimye okuba nga Katonda mwabo baasazeewo okuba nga bamuweereza mu lunaku lwaleero. Erinnya lyange nange lyabaddemu. Ekyo nkyebaliza Katonda. Neebaza Katonda olw'abaweereza basaanyiza okusanda okunteekamu obwesige nsobole okuweereza olunaku lwaleero. Ekitiibwa kya Mukama n'abaweereza abasaanyiza okusanda Mukama abawe omukisa. Amannya mutume Amos Lwabuholo nga nsinzidde mu Sons of Sanda International. Mukama akumpeera omukisa nga Katonda ayogera naffe ku ebyo byateeseteese eri emmeeme zaffe. Halleluya. Kansuubire oli bulungi. Kansuubire oli bulungi. Mukama akumpeera omukisa. Tugenda kuyimbayo oluyimba lumu oluvannyuma. Tusabe. Then tulire ekigambo kya leero. Mukama yeebazibwe. Halleluya. Amen. Awatali gwe mwoyo mpulira sisobola. Awatali gwe mwoyo mpulira sisobola. Bwe njagala okusaba nzekka mpulira sisobola. Awatali gwe mwoyo mpulira sisobola. Bwe njagala kusinza nzekka mpulira sisobola. Awatali gwe mwoyo mpulira sisobola. Awatali, awatali gwe mwoyo mpulira sisobola. Awatali gwe mwoyo mpulira sisobola. Bwe njagala okusiiba nzekka mpulira sisobola. Awatali gwe mwoyo mpulira sisobola. Bwe njagala kuyimba nzekka mpulira sisobola. Awatali gwe mwoyo mpulira sisobola. Awatali gwe mwoyo mpulira sisobola. Awatali gwe mwoyo mpulira sisobola. Bwe njagala ntendereze nzekka mpulira sisobola. Awatali gwe mwoyo mpulira sisobola. Yangula Yesu, yangula. Yangula n'omusaayi gwe. Yangula Yesu, yangula. Yangula n'omusaayi gwe. Mwebaza Yesu, mwebaza. Mwebaza olw'omusaayi gwe. Mwebaza Yesu, mwebaza. Mwebaza olw'omusaayi gwe. Ankuuma Yesu, ankuuma. Ankuuma n'omusaayi gwe. Ankuuma Yesu, ankuuma. Ankuuma n'omusaayi gwe. Weebale Yesu, weebale. Weebale olw'omusaayi gwo. Weebale Yesu, weebale. Weebale olw'omusaayi gwo. Kitaffe
Twaniriza mwoyo w'omutukuvu atubeere mu byonna tusobole okutambulira mu kwagala kwo mu kigambo kye tugendamu mu linnya ly'omwana wo Yesu. Amina. Haleluya mwanyinaze, haleluya wa Luganda. Ekigambo kyaffe ekyaleero kigamba nti omutwe gwakyo gugamba Praising God in those disturbing days. Praising God in the disturbing days. Mukama yebazibwe. Tuli munnaku ezisumbuwa. Tuli munnaku eziri scaring. Tuli munnaku nga tomanyi enkya lukya lutya kye kigenda kubeerawo kino ne kiri. Tuli munnaku bw'otunuulira ng'ebintu byonna bikusobera. Tuli munnaku zebaalanga ez'oluvannyuma. Ennaku ez'enkomerero. Ennaku nga buli kintu kyonna kiremesa. Buli kintu kyonna kisumbuwa. Opulaninga A wajja B. Bw'oba ogenda kukwata B n'egamba nti njagala C. Bw'oba okyatunudde C ng'egamba tolekaayo D. Nga bw'oba oyagamba kale kange nene D egamba naye E nayo enajjiba nayo. Kati ne bikulemera awo wakati. Mukama yeebazibwe. Okoze kino okoze kiri nga buli kimu kyonna kigaana. Otuuse ku kino ne kiri buli kimu kyonna kiremye. Ennaku eziri scaring. Ennaku eziri disturbing. Ennaku eziri perturbing. Ennaku ezikaabya amaziga. Ennaku w'obulirwa kwogera ekintu n'osalawo okusirika. Olina kusigala ng'otendereza Mukama. Mu nnaku ezo. N'ebigambo ebikubulira. Mbadde ndi awo ne ndaba ebigambo bye bansindikidde mukyala wange yabisindise nga biraga ate COVID-19 mu Uganda nga bwe bigenda kubeera. Mupanga kino wajja kiri. Mupanga kiri wajja kino. Kwe kugamba ennaku ze tulimu z'enkomerero. Ebintu byonna bikukyukira. Eggwanga libanga si liryo. Omuntu abanga si wuwo. Ebintu nebikukyukira. Mukama yeebazibwe. Nalabyeko muganda wange ali Dubai sijja kumwatuukiriza mannya. Yasaba omulimu ne bagumuwa. Bamukyusa bwe bati bamukyusa bwe bati bamukola bino bamukola biri. Kyokka kati ayagala kubavaako ne paasipooti ye tebaagala gyemuwa. Naye paasipooti ye obulamu bubwe. Ye yalina power of will. Naye ate bakama be bagigaanidde. So ensi ejjudde ebintu bye tamanyi na mannya kati. Ensi erimu ebintu ebisusse entegeera yaffe. Ensi erimu nnaku zaayo ez'enkomerero ze baalanga mu kubikkulirwa. Danieri zeyogerako. Basajja nga Zekariya ze boogera. Bangi abaayogera ku ezo ennaku. Naamosi yayogera ku ezo ennaku. Ennaku nga n'ekigambo kya Katonda akikuwa yekka, akikuwa nga mukoowu, akikuwa naye nga yeeraliikirira tamanyi oba kinaakola. Akikuwa nga naye ayagala akuggyemu ekirala. Maybe akuwa ekigambo muwe poloti. Ennaku wetuuse zikambuwadde nnyo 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 okusinga ne bwe tulowooza. Naye lwaki? Olw'ensonga z'ennaku ezisembayo omulokozi ajje. Mukama waffe yeebazibwe. Ebintu biri ku speed entegeera ekyuka buli kimu kigaana. Mukama yeebazibwe. Esimu eno erina ebintu bingi ebiyinza kunfuula bize. Bu apps obeerawo. Naye sometimes osanga ngeteese wali bwe mba sigikozesa. Nga naye yekka it cannot satisfy me. Why? Because ebintu ensi gye tulimu speed yaayo yatusobedde buli muntu mu ngeri ye. Naye naze n'amawulire amalungi agagamba nti gwe sigala ng'otendereza Mukama. Newadde oli mu mbeera gy'otategeera, oli mu kitundu ekibuzaabuza, oli mu masanganzira, tendereza Mukama kubanga mulungi. Okwagala kwe kukubeererawo emirembe gyonna. Tendereza mulamu gwe ebiri mu bulamu bwange. Gwe emmeeme yange sinza Mukama. Sigala ng'otendereza Mukama. Ha, like Job. Job ayina challenge gy'ankuba buli bwe mulowoozaako. Job yalina ebimusumbuwa. Job yalina okufiirwa. Job yalina obulwadde. Bantu mmwe, tulina ebizibu buli muntu mu ngeri ye. Naye ate bw'otunuulira ebizibu bya Job byali bingi.
Job yali akabira enteze endogoyi embuzi endiga n'ebintu ebirala byonna mukama yebazibwe naye Job ne bamugamba n'abaana n'abakozi nabo bafudde kati Job alina okukaaba kw'emirundi esatu akabira obugagga naye akabira abaana naye akabira n'abaddu be n'abazaana mukama waffe yebazibwe n'abakyala lwakuba bagamba omukyala yasigalako omu ekitegeeza osanga waaliwo abalala nabo baagenda Job ali mu kukaabira ebyo Job bamookinga akaaba olw'okumookingibwa lwakuba afuuse kivume mu kyalo abasinga bamanyi maybe akoze bubi Katonda wekyovaamu amusasudde bw'ati Job akaaba okweraliikirira Job akyali awo Job mulwadde Job akaaba obulwadde naye alaba kaganga w'alaga Job akyali awo Job akaaba omukyala wo kubanga ali doubtful Job yalina ebintu bingi nga bimukaabya ate ebyo ebintu bw'obigatta n'obireetera nze oba ggwe oba n'obireetera omuntu omulala yenna aba n'ensonga ez'amaanyi nga nywevu nga zirina n'ebyokulabirako ebyokugaana kwegaana Katonda ebyokuvoola erinnya lya Katonda ebyokuva mu bulokozi ebyokugamba Katonda alimba taliiyo byali bingi yali wange endogoyi ze zifa yali wange abaana be bazikirira yaliwo ebintu ebyo byonna nga biggwako yaliwo abantu nga bamumookinga yali wange alwala sikini yonna ng'efa yaliwo omukyala butamusibawo mu mwagwe okujja okumugamba wegaane Katonda afe mulimu abantu nga no ekyo tekimala nga yayagala n'okufa ofe byonna ebyo byatuuka ku Yubu naye Yubu yagamba wadde omubiri gwange guzikirira wadde omubiri gwange guvunda guggwawo wadde omubiri gwange gukutuka kutuka naye mu mubiri muno mwennyini nditendereza Mukama ndirabiramu ekisa kya Mukama ndirabiramu feva ya Mukama Job teyatendereza Mukama lwakubaalina Job yatendereza Mukama in the midst of the storm Job yatendereza Mukama ngaagasegase ngaamanyi Katonda agenda kukola ebirungi mu bulamu bwe haleluya Mukama yebazibwe oina woyita oina wuli oli stuck oli confused oli perturbed oli evelon oli you are in a worrying state oli mu oli oina stress bintu bingi yes na ye Yobu akugamba mu mubiri ogwo mwenyine mugenda kulabira ekisa kya Katonda era mu mubiri ogwo mwenyine mwoyina kutendereza Mukama tutendereza Mukama not because we have tutendereza Mukama not because we lack tutendereza Mukama lwakuba kiki kyekye kyofumba nekivaamu akawowo akalungi Mukama akamunyumira bw'oba otendereza Mukama totendereza Mukama tendereza Mukama kubanga mulungi bayimba abo batendereze ndaba balina amamotoka balina amayumba bawasiza bakoze batya gw'otendereza bakuba bagambye muyimirire mutendereze ye mulungi ye abo be bakuba engalo ne kodi n'agyonoona n'aba mu Discord be bayimba oluyimba ne beerabira okumaliriza nga socialist atandise ye mulungi kyokka bali mukutendereza speed ya kutendereza ye mulungi ye ali mu madinisa aliwo ali mu silingi atunulawo aliwo ali mu ngata ali mu bali abayimba nnyo aliwo why because ye yekanga ye kutendereza tekuli mu ye mulokole tendereza Mukama busa amaaso ku scaring days busa amaaso ku challenging situations busa amaaso ku bizibu byolina mbadde nina n'omuntu gwe njogera naye leero n'aŋŋamba mulimu bw'otunuulira ebizibu n'ogamba oba ebizibu bino byeteeseza ne birumba gwe Mukama waffe yeebazibwe mulimu abantu ng'ekizibu kya ssente si ky'ekizibu kye ebintu birala nnyo ebichallenge ezijja naye mulimu abalala buli kintu ekijja kizibu bebagamba sentence bu transport kizibu toyina transport enyumba okusa toyina toyina mwaya toyina mukazi toyina musajja obuweereza bwo bwa buyuga yuga kwegamba buli kimu kyonna nga tekikwatagana bulungi awo Yobu n'agamba siyinza kufa Katonda wange
Najja bwerere ndiddayo bwerere naye mu mubiri muno mwennyini nditendereza Mukama, ndirabiramu Mukama. Haleluya. Mulokole, waliwo enjiri etukyamula ne tukuba emmeeni ne tugamba yogera kolaki, naye tulina n'okumanya nti tugoberera Mukama waffe Yesu Kristo. Ekkubo lyakutte lyetulina okukwata. Si buli kugamba, si buli toyinza kugamba nti buli kyonna kyonna Yesu kye yayitamu kyali kyangu, kyali kirungi. Mukama abawe omukisa mwenna abali ku mukutu. No, tebyali birungi mwanattu. Ebimu byali scaring. Ebimu byali byagaana ku Musa. Naye yasigala ng'ayimiridde ng'amanyi Katonda we. Ng'amanyi yalina okiyitamu era wali mu maaso agenda funa obujulizi. Kyova ogamba, kyova waliwo ekyawandiikibwa, suula yonna egamba, Katonda ye musumba wange seetaagenga. Okwetaaga kwandibaddewo lwakuba musumba wo tojja kwetaaga. Okwegomba okwetaaga okubulwa weebiri naye lwakuba Katonda ye musumba wo toweetaagenga. Why? Ayina ensonga nyingi. Nagamba ntwala mu ddundiro ly'obudde omuto, ankulembera ku mazzi amateefu, alungamya emmeeme yange. Ye, obiwulira ebigambo ebyo, gwe Katonda ali wamu naawe okulungamya ku mazzi amalungi amateefu. Alungamya emmeeme eyo n'etazikirira, akutwala mu ddundiro ly'omuddo omuto, amanyi by'oyagala. But there is a process. Okulungamizibwa is a process. Okutwala is a process. Okutereza is a process. Kati yao nagamba yes, oba ye, nebwendi yita mukisikiriza ekyo kiwonvu ekyokufa. Is just a kisikiriza. Ate kisikiriza kichuka. Kumacha wekiri siwe kibeira. Misana wekiri siwe kibeira. Kawungezi wekiri siwe kibeira. Ekiro inzana butachiraba. Ate saizi tezenka nankana kichuka kisikiriza kirip temporary. Mukama yebazibwe. Naye njagala kugamba mwanyinaze, njagala kugamba wa Luganda, Mukama waffe yebazibwe. Kyo kisikirima kuwa kainaka kisikirize busikirize sikiwonvu ekyo itamu chona chona kisikiriza just naye sikya permanent kigenda kumira. Sitienga lwakuba oluga n'omuggo gwe biri wamu nange. Kati ate wakati mu stomu Katonda ayina pulaani ndala gy'akola nti Mukama ayina pulaani yali kwenda kukola ne mu maduuka ayina pulaani yali kwenda kukola. Mukama ayina pulaani yali kwenda kukola n'omubasizi ayina pulaani yali kwenda. He has got a plan. Wakati ng'oli mukisiikiriza ekyekiwonvu ekyokufa nga gw'ogamba siitye nga lwakuba olugalwe n'omuggo gwe bikuwanirira wano n'agamba anteekateekera emmeeza mu maaso g'abalabe bange. Is a process. Ne bwendiyita is a process. Olina kuyita n'ofulumamu ridaikaikwakai mama. Toyina kubeera wali n'owiwokinga spectators mu kisaawe ky'omupiira ogendamu n'ogusamba. Sibyakukebera bukebezi. Sibyakukebera bukebezi. Aa, obeerayo. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Sibyakebera nti biwedde tebigwa. Mukama yeebazibwe. Oyina kubeera mu gwe mwennyini n'okebera n'ogamba n'oyingiramu. Mukama yeebazibwe mu kisaawe. Endobo n'ekulya. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Waliwo akabadde kansumbuwamu wano naye nkaggyeko. Prophetess, mu kisaawe ogendamu ne babaka ne bakoona enyindo ne zireeta omusaayi n'ogwa n'ofuna ebinuubule. Naye goolo bw'eyingira ne bagamba ttiimu ya prophetess ewangudde ne goolo 2-1. Ate mubaddemu n'okuzanya ebubi eri ttiimu bagipenalize bagiwadde red tegenda kuddamu kusamba for this period of time. Era ekikopo bakiwe bali. Bw'ovaayo n'okwata ekikopo n'okiwanika bw'oti. Ogamba yes Lord. Ebiwundu
okulumizibwa omusaayi ogwakuvuddemu oba tokyabijjukira ekyo abakyala munjulira abazadde abaana olunaku lw'ofuna olubuto sitore ne zikyuka olunaku lw'ogenda okuzaala ate sitore ne zikambuwala ate bwe zikambuwala bw'ofuna omwana tobijjukira obwalibwaga bannaayo olubuto lukulumye tonzijjukiza ebyo lubadde lunuma anti laba gwendeese essanyu nga libutta abaali balabye emisota nga bagikuba omusota guyinza kuba mukambwe naye omusota bakuba omuggo ne gufa nga guli mu kufa awo w'olabira omukira gwagwo nga gukuba eno gukuba eri obusungu bw'amaanyi wayo because kiri ku top kyagala ku 7 kwa kigwe mukama yeebazibwe kyonna ky'oyitamu manya kiri mundebaleba kigwa kivaawo katonda ateeseteese emmeeza ku balabe bo tagiteeseteese just for formality ateeseteese emmeeza mu maaso g'abalabe bo alyoke akutiikire amafuta gagende ku brimu gajjule gatandike ku it will overflow mukama yeebazibwe gayinza kuba mafuta ga byabugagga mafuta ga byanfuna mafuta ga musajja mafuta ga mukyala mafuta g'abaana b'okusoma mafuta g'obuweereza bw'okuyimuka mafuta g'okujjuzibwa mafuta g'okusumululwa mafuta g'okuva ku ddaala kugenda ku ddaala ddala mukama yeebazibwe awo ne mpulira eddoboozi tuli mu okubikkulirwa esuula musanvu olunyiriri olusooka tujja kusibira isinki nga ku lwokuna olwokutaano okubikkulirwa esuula musanvu katuwulirize okubikkulirwa kwa Yokaana ategeeza ebya Katonda okubikkulirwa kwa Yesu Kristo Katonda kuyamu okulaga aba okubikkulirwa kwa Yokaana ategeeza essuula ey'omusanvu oluvannyuma ne ndaba bamalayika baana nga bayimiridde ku nsonda nnya ez'ensi nga bakutta empewo nnya ez'ensi empewo yonna ereme okukunta ku nsi newaakubadde ku nnyanja newaakubadde ku muti gwonna ne ndaba malayika omulala ng'alinnya okuva ebuvanjuba ng'alina akabonero ka Katonda omulamu n'ayogerera waggulu n'eddoboozi ddene ng'agamba bamalayika abana abaaweebwa okwonoona ensi n'ennyanja ng'ayogera nti temwonoona nsi newaakubadde ennyanja newaakubadde emiti okutuusa lwe tulimala okuteeka akabonero abaddu ba Katonda waffe ku byenyi byabwe mukama yeebazibwe Katonda yamaze dda okusettinga bamalayika bali ku njuyi zombi nnyanga bw'ozimanyi north south east west nga bo baakukwata mpewo ennya bazirina oredi bagenda kusanyalaza ensi weebali oredi naye ne wajja malayika omulala ayina akabonero n'agamba muleke temusanyaawo nsi na byonna ebigirimu mpaka nga tutuuse okuteeka akabonero ku baddu ba Katonda oli muddu wa Katonda ensi ejjudde empewo ekwatiddwa ensi eri mu prosesi ya kusaanyizibwawo ensi eri mu prosesi ya kuzingazingibwawo ekanyugibwa eri mukama yeebazibwe naye waliwo eddoboozi eriina malayika naye ava wa Katonda wewookutaano ng'agamba temutta temumaliriza temubyonoona musooke muleke anti agambye tusooke tuteekeko akabonero abantu be waliwo akabonero akagenda kuteekebwako ak'obuwanguzi mwana gwe waliwo akabonero akagenda kuteekebwako ak'engule waliwo amafuta agalina okuteekebwako wakati mu balabe bo wakati mu kuzikirizibwa kw'ensi eno teweeraliikirira tendereza mukama lwakuba akujjukira yo ensi bamalayika abanakankaddemu babadde bali redi tebalina kebagaana amaanyi bagalina essuula ey'omusanvu oluvannyuma ne ndaba bamalayika baana nga bayimiridde ku nsonda nnya ez'ensi nga bakutta empewo nnya ez'ensi empewo yonna ereme okukunta ku nsi newaakubadde ku nnyanja newaakubadde ku muti gwonna olw'okussa nga kuwedde bagenda sitoopinga empewo kussa kuveeko ebimera bireme kukula buli kimu kyonna kife
Hallelujah. Gizimbe nyumba. Ogiteke wali. Oleme gisulamu. Olabe speed jena kadi wirako. Gizimbe nyumba ezi. Biri. Ngazifu anagana. Everything same. Enyumba emo gisulamu. Enda oleme gisulamu. Ojiwe miaka kumi. Olabe nyumba biri. Tokola repaya. Tokola renovation ku nyumba zombi. Olabe nyumba esuluwamu. Neta suluwamu. Enyumba esuluwamu. Yefe katisa wazi nabali no muka guno. Gwetu saa. Elia nyumba etasuluwamu yeri jeba kutempe wote ingira. Katonda atukua atidwe kisa na ye waliwe mpe worede kwe atidwa wa malaika abana. Taina weva mpewe yogijukira. Bogenda mu Ezekieli asatu musanvu. Bagambe Ezekieli. Ntikunganye mpewe ezensonde nya. Ozirangirire mugana amagumba na goga vire malamu. Empeweyo einobulamu bwereta kunze nawe. Kugwe nange twagala empeweyo eva mu nsonde nya. Waliwo bamalayika abasindikiddwa bagikwate era bakutte. Naye waliwo ekigambo ekigamba temusanyawo malayika w'okutaano. Oyo yazze ng'alina siru ng'alina giteeka kuffe abalonde ba Katonda. Mwanyina zoli mulonde wa Katonda. Esiru ye ina kugendako. Bweba na akwate mpewe nyaziri. Ngabasa nyala zensi. Katonda akukua kuli. Akukweke muwemaye. Chaya yogira Zefanie sula bilio nyiri wakusatu. Hallelujah. Rima kaita waka inaraka ibarakisi ya kilimo kukara ya baba. Mukama yete setese. Okukola muomulimu. Alese vila labio na stand still. Ba malaika ba nebeguo kolo mlimo guabwe. Because tunafuna siru. Katichiku nchengu gamba tendere za mukama. Even in the funny days. Even in the stormy days. Even in the scary days. Even in perturbing. In disturbing days. Sigala angulaga. Gwe mukama Yesu Kristu wazukira mubafu gwe mukama bulirulimi lwatulenti Yesu ye mukama nenda ba malaika bananga bayimiride ku nsonda nya ezensi ne bakutempewo nya ezensi empewo yana eremo okukunta ku nsi ne wakubadde ku nnyanja ne wakubadde ku muti gwonna nenda bamalayika omulala ng'ali nnyo okuva ebuvanjuba ng'alina akabonero ka Katonda omulamu n'ayogerera waggulu n'eddoboozi ddene ng'agamba bamalayika abana abaweebwa okwonoona ensi n'ennyanja ng'ayogera nti temwono nansi, ni wakubadde nyanja, ni wakubadde emiti, okutuusa lwe tulimala okuteeka akabonero abaddu ba Katonda waffe ku byenyi byabwe. Awe ngenda kusembayo. Yokana bamutwala mu kibuga, mu kizinga, ekyobuwanvu, mailo mukaaga ku mailo mwenda, tekyali kinene nnyo. Eyo we yafuna okwolesebwa, bamutwala eyo mwekezayo. Ne bamugamba, wandiika mu kitabo. Bino byowulidde ne byolabye obisindike mu makanisa musanvu owabule bano abali eyo abayita mu kyekimu mweze kanisa musanvu naffe mwe tuli mukama yebazibwe agambye temusanyawo nsi bamalayika tebaze mu muzanyo bino byetuzanya manya Obama bin Laden manya Osama biki manya bi Afghanistan Palestine North Korea ne bomo byabwe ebyo bya muzanyo waliwo bali. Bali balala nyo. Basuka muntegera yaffe. Bali kunsonda nyaba kutempewo. Naba kugamba. Ezekieli yalaba amagumba. Nga gajude ekiwonvu. Omanyo kujude ekiwonvu chekitegeza. Genda ku Rift Valley. Eyeri mu East Africa. Olabe ekiwonvu chekitegeza. Genda wano marokoro nga boboli mu Tanzania. Ngotambula. Olabe, ekiwonvu chekitegeza. Atasiki ekiwonvu nyo. Ato obato labye ku depth. Nti amagumba gaba fugajude mu kiwonvu. Mukama waffe yebazibwe. Hallelujah. Na ye, neba mugamba, kunganye mpewo nyezensi olangiriro. Ozilete mubagumba gano olangiriro obulamu. Empewo nyezensi tuzetaga. Waliuba malaika abazi kutorede bagala kusanya wonsi. Na ye Katonda agambi. Tebasanya wonsi okutusa Goreth Amos
Edith, Mildred, Drolens, Martha, Rogers, abazadde baffe, baganda baffe, banyinaffe, abantu bonna mu nsi, abo abakkiriza Katonda, abaddu ba Katonda, abasazeewo okutambulira mu Katonda, sifana, ngamba abo nga bwe bwegambye, nga babateeseeko akabonero ku bwenyi bwabwe. Nkusabira obeere n'akabonero mu bwenyi bwo. Nkusabira malayika leka banoonyereze erinnya lyo, banoonyereze gwe nga bakuteekako akabonero mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Sigala ng'otendereza Mukama lwakuba akyakuwadde ekisa. Sigala ng'otendereza Mukama lwakuba akyali wamu gy'oli. Sigala otendereza Mukama lwakuba bamalayika babateese ku stand still because of your sake. Mukama tukwebaza, tukugulumiza, tukutendereza olw'ekigambo kino. Tuyigiriza okutendereza wadde tuli mu mbeera nga tesoboka. Leka tulage amaanyi go, leka tulage ekitiibwa kyo, leka tukuweere obujulizi, leka tukutendereze ensi ereme n'okutegeera. Lwakuba oli Katonda akola binene, akola eby'amaanyi. Tunaasinzanga erinnya lyo, tunaakugulumizanga, tunaakutenderezanga, tunaagamba ng'osaanidde. Tujja kutendereza mu kubulwa n'omukujjuzibwa n'omukubeera n'ebingi. Pawulo n'agamba omu ku baddu bo era naye alinga ffe alina omusaayi n'omubiri, nti nategeera Katonda ne nsalawo kumuweereza, kumuyimbira, kumukolera buli kimu kyonna, oba nnina oba sirina. Yobu n'agamba najja bwereere, ndiddayo bwereere, ensonga enkulu mmeeme yange tendereza Mukama. Dawudi bw'agamba, naffe tunaakutendereza omusumba omulungi. Tulungamye ne mwoyo w'omutukuvu mu byonna ebikutendereza ebirungi, kuyitira mu kkubo amazima n'obulamu nga Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Ekisa, ekisa kya Mukama waffe Yesu n'okwagala kwa Katonda n'okussa ekimu ku mwoyo omutukuvu bibeerenga naffe ffenna n'eri ab'enganda zaffe emirembe gitaggwaawo. Amiina. Mukama akumpeera omukisa, akunjagalire. Beera bulungi. Tusisinkane kawungeezi n'omuweereza agenda kutwala mu ssaala ey'okumakya. Saawa zino ziri saawa 6 ne dakiika 3:33 ez'otuntu mu South Africa. Kebera ku ssaawa yo, kati ogitwale ku ssaawa 6 ogwekiro obudde nga bukya, awo omuweereza w'anaabeererawo okuweereza. Ekitiibwa kya Mukama kimaamire eri obulamu bwo n'ebyo byonna mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Siba bulungi.